mutya abaana kitange gye tuli kitange muli muti eno gye tuli ye mukulu mukuleke ekkubo tetusanze buzibu ogira mu mmotoka tobonaabona ng'alinga azaatambuza bigere nga nte ye mukulu era dde nnyo abaana ab'obuwala mulye mutya abaana ab'obuwala nga munyumiddewo wansi awo nsiimidde ddala okumanya muyumiddewo wamma muwulira mutya nga muli awo barakallahu fiikum musigalireewo ddala mwebeererawo baana bange omukulu abadde asaaga mutuule bwetwogerezeganya taata mpulira byo nina abaana bange abasigadde mbagalyanga abengo ye mukulu saba okkiriza mu kaseera kano kennyini ye mukulu ate bakumi wano babeeko ebigambo bye bampa ye mukulu kubanga nina bye nabasindiseemu mwe bazzukulu bakasujja mukanye engalo omukulu mumukubire wotokuba mu ngalo oleeta nswala ku mutima wamala fesibubbeki tukubeka mu ngalo ez'amaanyi kubanga neganda waffe omugagga poneplo mwali mu nnyumba agambye atya selekta Jose webale mwana wange Aaron Katuma number 1 Aaron bazzukulu bakasujja tukube mu ngalo okwaniriza abaana b'omukulu bwetwogerezeganya taata abo nno baana bange babuwala ye mukulu ate era nga baana bange basawo mu lujja muno abaganda abakozesa empiso oba bano abamamafiina baana bange basawo tukubire mu ngalo bane tukubeera sibe wa mamafiina sibe wa ssenga kulannama ye mukulu wabula basawo weewaawo baana bange nolaba musawo natukunda musawo natukunda njagala ombuulize ku bagenyi abo nga bw'owulira emirembe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Muyigiriza abaana eddiini omwana atoola salaamu n'owulira ng'oyagala omuwa emitwalo 10 lwa salaamu gy'atodde. Mukulu nze ensonga ebeera ku busiraamu ngifiirako nnyo. Ogendeddewo musiima. Ate mukulu waba atodde salaamu eno niyinza ozizannyirako agitekedde nga wamperekedde kuba mu ngalo ez'amaanyi. Musawo natukunda. Kamwongere mukulu. Mwongere kubanga azaalira omulungi atyagaana. Musawo natukunda. Nakusindise gye nakusindise nga nina emirimu gye nkusindiseeko. Ondabira abantu abo embeera gye balimu. Wamma mbuulira obasanze bali mu mbeera gye era obasalidde magezi ky'okubeera nga batwegasseeko wano. Abasinga obungi babadde bulungi. Naye mubaddemu abalwadde babiri. Osanzeemu abalwadde babiri. Ekyamazima nga bali awo embeera ebatigomya. Kati n'obakolera kyabo. Abalwadde ababiri abo mubaddemu ayina ekirwadde ekyatokativu. Olwo bwe bayite batya obwo? Bulwadde bwa saayansi nnyo. Bwa saayansi mwana wange tontwalayo nze omukoledde kyoyo. Oyo muwadde eddagala lye bayita microphenesius. Maama nnyabulira omwana eyasoma kinnemye n'okuddamu ate owookubiri. Okubiri abadde bubi nnyo nnyo. N'okola otya? Tumuwa ekitanda. Mumuwadde ekitanda? Njagala kubuuza. Ekitanda kye mumuwadde singa essaawa zino oli ayagala okujja okumulambula waliwo ayagala omuleetera akatonda olowooza ayinza kumusanga ku kitanda ki ruumu namba ki fayiro namba musawo eri etya? Ekitanda ali mu room number 1. Room number 1. Bed number 8. Bed number 8.
file number 2023. Mashallah bannange. Abamutuuseeko. Kaakati baana bange okulungiwa ennyo n'okujjanjaba okukola ebyensonga temwazza musango. Muve ewa kitaka. Ssebo taata Sebekita Linnyamu. Ssebo taata musajja Kabaka omulungi. Oyina ky'obagamba? Nsaba okkirize neme kutambula makayakaya ng'omugagga Mutyaba Bulu oyo nno nga ya Ssentebe Kampala ew'abasuubuzi nga naye yazze tasobola kukkiriza abaana bano kuvaawo nga twaliwo kinene. Ssebo taata musajja Kabaka nsaba okkirize mbere wa mugaso ng'embwa y'Omuchina kitange wetekola wasakyoleka afazaali ekola omucomo mukulu nsaba okkirize mbere wa mugaso nga n'ensu y'omulugwala kitange nkakasa nti weteweeka mwana afazaali eweeka ekibbo. Ssebo taata musajja Kabaka omulungi nsaba okkirize Faadi gyali Faadi wabanga muva Bulaaya nga gyali yaŋŋambye bino mbigabe kubanga byawano. Mukulu nsaba noona abeere mugumiikiriza ng'ekiku bwe kituuka newookireka e Bulaaya okumala wiiki n'okomaera kikuwa ttaaki. Ssebo taata musajja Kabaka omulungi nsaba okkiriza ennyongera okwebaza nange kkiriza nzikakkane wansi mbere mugonvu ng'engatto ya Neegeera kitange w'ogigula ng'olina embaliga nayo gyekyamira. Nsaba okkirize mukulu nfunye olugongo embwa ebuuka akadiba nzire mu ntebe ntuule ennina abaddako ogenze entebe mu ntebe kitangeza engalo z'owulira eno nga zigirawo abaana bange bano ate twala ekiddako kale babanga omuganda kwani kwesinalako waali abewange siwulira engalo kuba engalo nga zijja mu nnyingi zaayo. Yes omugagga Palepro abeetaaga mu nyumba mutwali eno tulinayo omugagga Abusalo Njaji asubula amasimu gyali omukulu gyali tomwepangako w'amaanyi Abusalo Njaji babanga gyali ye enda kulamu omugagga Palepro abeewange tulawulira kati nno musajja wa Kabaka ye mukulu oba obadde onoonya kakusumagiza kati ngenda kukuwa kakwebasa ofuluute. Mukulu nange nkwerinza amatama galinda lumonde bino nno bikulu mu maka gange wekiritaza nze bano we mukyadde ye mukulu sikyaza bazzukulu ba Sserunyiigo ne bazzukulu ba Nnalunyiigo abeewange bazzukulu ba Kasujja bengalo omukulu alabe nti nno twazze bino nno bikulu ye mukulu nkusanga ng'oli muzzukulu wa Sserunyiigo ye mukulu oba muzzukulu wa Nnalunyiigo ye mukulu sikulonzalonza nkusindikawo mu kibuga kya Senega ekikulu Ddaka ye mukulu oba kusindikayo mu myoka wa Koni oti ye mukulu kati mutyuninga essanyu lite bannange engalo tuzikubenga z'amaanyi kati nno baana bange abo nabo kabakulamuseeko nga bwe baagadde omugagga Bulu abaana bagenda kutulamusaako Bulu waali ayimirira awuubire ku bantu bakuulira kuseka ate omumali bwansenya Mutyaba Bulu yimirira awuubire kiba kibe ye mukulu kale baana bange mulamuse namusanga bw'oyagala afiira tono kyokoze kye tukoze naffe tusikanyukidde era dde mukwano Nsibye Mutyaba ssebo. Tetulina busibira maaso tusibya tukoppola makoppole muli mutya. Nsibye Mutyaba nnyabo. Mwana wange komaawo we twogerezeganya. Taata. Omwana oyo yatusanyusa nnyo nga twakamuzaala. Ye mukulu. Olw'okuba yatusanyusa nnyo nga twakamuzaala. Ye mukulu. Twamuweerawo erinnya ery'amaanyi nga tusiimye. Ye mukulu. Olw'okuba twasiima Mukama Katonda n'omwana tumuwa erinnya lya Nansiima.
Sebotata musajja kabako omulungi. Kabagendeke namayo. Saba okkirize. Bino byenjogera mbyogere nga byamazima nga mukiga. Bwatuuka. Kitange omukiga wazaala omwana n'amwagala. N'akola atya. Omukiga y'omwoyo omwana gw'ayagadde ng'amuyita Byaruhanga. Wazaala omuwala n'amwagala ng'amuyitako obusinje. Wazaala omwana gw'atayagala kitange ng'amuyita Tinkasimire. Mukulu wazaala omwana ow'omutwe omunene nga Wamputtu ng'amuyita Alinayitwe. Nsebo taata musajja kabaka omulungi abeewange nga bakubira mu ngalo ez'omuyiika nsooka okukwebaza okuzaala n'okuza ate n'oyonsa. Nsebo taata weebale kuweerera. Nsebo mukulu nange sigenda kumala biseera abeewange mukube engalo bawaana nze sigenda kumala biseera ng'ow'enkyakyatundu eryakabootogooti ngulako ate nga zimwetimbye. Kitange kkiriza nina okulwana okulaba nga mpita mu bwangu ng'omukyala asiramuka. Bw'atuuka kitange bamuwa kakaya nengendayo nga ggwe Dawudi onoowulira kyekituukawo kitange ekyo kyennyini. Sebo taata musajja kabaka omulungi nsaba okkirize abaana bano olw'okuba nti batambudde bulungi bansanga wano mu kkoona nkukakasa nti omugagga Fahadi ava London. ogenze mu kiteezeoteeze kitange abuulira gwako olinganga abuuza nti abalongo abo bannaalongo wamma baana bange mudde waggulu ate musinkane omwana omulenzi okubanga atugambye omugagga Fahadi mu nju mwali. abeewange suulira ngalo kuba engalo nga zijja mu nnyingi zaayo. Serunyoji kosi osanga uli. Abewange suulira. Ekirala kyamututte kwesibanya mu bantu.